Mumema. Ate wali obuzibu. Mugole ndaba yakalu kalilu. Atacha agenda kwakira ddala. Machisholozo lya katimbere eri etya. Ndi bulunji nyo. Bufumbo bwa kamala mu omwezi obwo kiri kitya. Abutambuza. Kamala mu myaka. Simanyi na jiwe. Ye wakulwao. Bintu byagwa bitya yebiri. Biruwa. Biribe mwalimu. Abantu wabavaako abata. Abantu wabavaako abantu bavu. Bavu watawanya. Bagamba maro maro. Eriyo amalafu na sete. Ta ko kabuzo kakuru. Kabulira. Yeriyo bapita omusiru. Eriyo musiru ngo ina sente. Omusiru ayina kuva kuviwa ko vivyo na. Ani bagandi wayogeranga nnyo ngato omusajja tayogera nnyo. No mwagwa ngene no kuogera sebo. Galba kujulize na ne misa kiraga nti omusajja ayogera atya bwati. Ataka kati lwaki sogera ku kibi. Njagala ogenda okwagala ddala nabatanzi ng'otegedde kyali ubigumire yala abantu batomere bakitimulamula ku bantu teba malisi ng'omwagaliza bibi ate mwagaliza bibi ki eyo embeera yereri yabajagala embeera y'okwebika ebikutiya embeera y'okola ki okwebikoma bikutiya oba bibika bunti naye bannayi yabajagala kale gwe bw'oba tomwagala lwaki tomulekera abalala ne bamwagala mu bulungi This is the final channel B in the No. Tukomyewo n'omukulu Lwasa. Lwasa yazimu n'afubutuka ebigambo. Waliwo akatambi akatambula nga Lwasa annyonnyola lwaki yafubutuka ebigambo ebiyitirivu mu bbanga lyawukanamu n'omwana muwala Diana Nabatanzi. Ng'agamba ye yali ayambako bantu kumanya nti kino kye mugenda okulumba kiyinza okuba kinyirira, kiyinza okuba kitemya butemya, kiyinza okuba nga mu butuufu buli omu yandiyagaddeko kopi. Naye kye kino ekituufu. Nga ye agamba yali alabula abasajja abasigadde eyo obutagwa mu nsobi nga ye. N'agamba bannaye era ekyasinga okuluma Lwasa nti omwana yeebikkirira zikabuuti. Mu butuufu Uganda mugirabanga ensi ebuguma, ensi ejjudde ebbugumu. Naye akakasiza ddala nti Diana ye Winter agisobola. Ni Diana engoye zisinga omunyumira. Za Winter ntitalabanga ku muntu asobola Winter nga Diana Nabatanzi. Mbu yeebikkirira n'abeera muli nga yenna kwegamba wabeera ne Lwasa obujogovu buba bungi era abeera awo nga mu butuufu ayina okuba yeebise bikabuuti n'ebijaketi eby'ababooda byonna ababisuddeko ne bihudi bino Pulezidenti Museveni bye yagaana nabyabisuulako nga olwo lwonna Lwasa aleese empewo. Lwasa ng'aleese empewo ennyingi ennyo ekutte Diana Nabatanzi. Yavuddeyo n'agamba Diana Nabatanzi yatandise omuwulira ng'ayogera obutonotono mbuno yetazaala n'agamba alina abaana 18 ate ayagala 3. Olwo nno ng'ebyo byonna abikola nga naye ne mukyala we amuwagira omukyala omupya agamba kituufu omwami waffe byasazeewo ninga mubunnayo abakazi nga bano tubasanga wa. Abakazi nga bano abayinza okuwagira sewo kizibu okulaba omwana omuto awagira embeera eno naye omukazi ono naye alayika si mwangu ng'eno sewo wasaakiriza wagamba kyekyo mwami waffe kyekyo mwami waffe mumema ate waliwo obuzibu mugole ndaba yakalu kalilu atacha agenda kwakira ddala machisholozo lya katimbere eri etya ndi bulunji nyo bufumbo bwa kamala mu omwezi obwo kiri kitya. Abutambuza. Simanyi na jiwe. Ye wakulwao. Bintu byagwa bitya yebiri. Biruwa. Biribe mwalimu. Abantu wabavaako abata. Abantu wabavaako abantu bavu. Bavu watawanya. Bagamba maro maro. Eriyo amalafu na sete. Ta ko kabuzo kakuru. Kabulira. Yeriyo bapita omusiru. Eriyo musiru ngo ina sente. Omusiru ayina kuva kuviwa ko vivyo na. Ani bagandi wayogeranga nnyo ngato omusajja tayogera nnyo. No mwagwa ngene no kuogera sebo. Galba kujulize na ne misa kiraga nti omusajja ayogera atya bwati.
Ata kakati, lwachi sogera kuchini. Eh. Njaga loge no kwa gala dayana, nabata anzi ngotege dichari. Uvigumiru, yala watu watomere. Iye, na ina ula ula kubantu. Teba marisi, ngomagaliza bibi. Ate mwagaliza bibi. Eye, mbera yeriri ya bajagala. Eh. Mbera yukwe mikeri kukia, mbukuchi. Mbera yukwala chini? Okwe mikoma mikuti, yomami mikamuti. Na yuma nai? Yeriri ya bajagala. Kani kwa mwato mwagala, rachi tumulekele abalala neba mwagala mburunji. Tina nchina kula tsa. Hei kati naulida gamba. Hei. Mbusi zala. Nzaida mane kumi na umu nana. Yaka mito zala? Mbu. Kwa ina wana mamiku? Ina wana kumi na umu nana. Muba mama mamiku. Ate jagala asatu. Hei. Hei. Muba mama mamiku abali abana. Gwa manyanda kumi na umu nana. Mba mama wa umanyino kubaira mja. Kati mugole enyo. Bwebi alibi ni uomu wami ngabiyo kila kwa roza angotia. Ebi ya naba tanzi. Umami aino uinza nga yeye. Omwami ayina obuyinza. Ono yampa obuyinza bwonna. N'okuwasaaga bw'oyagala. Okukola byonna byenjagala. Yali mu maka ge. Yamanyi nabata, yabadde amanyi nabatansi. Okitegeera kati ayina omwogerako byamanyi. Sisiina kye mmanyiiko. Mukyalo ono osigaza abaana ogambye kuyina kumi na bameka. Kumi na munaana mbula kumi na babiri. Ali agenda bazaala. Abaana bazaala zisiina buzibu. Ogenda bazaala. Ono wanaba na bazala. Ibwanaba na bazala tuwali buzimu. Ate wanaba tabasoboli. Ateze wemba njagala sisa. Andi jakutesha na ye. Mukole mutia. Iii, tuzale yo. Mugi na kutesha. Sogu ya na omu. Ya tesha. Tuzige zo kiliza. Kaina buzimu omu. Kwa nati nana. Ee. Wemana kilize mikolo. Ee. Okufumbiro omu saji. Ee. Katiruwa chumbasika. Ne wafuna yomu lala mzale mwabalala. Ne wafuna. Ee. Na sanga una batanzi na sanga mama waba na uwe masaka katiruwa chimbangano no mami ya wagamba haa sebo sabi kula mungiso hee omuchala nambala musibura sebo enji ebi ntutimiali biya kukutu uwa mga mboti omuchala na mga mba ngezi kuwasa mudja ngezi kuwasa mudja ngezi kuwana mudja wane itambula ngezi koye Mchala wewa kama ni. Mwamu gani wasa mjia unagamba atia? Ati handi ogedechiza musajji banayi. Mwaba mutia. Mwaba kaza haba mumbatambu mubafuga mutia. Ulu muslimi batu fuga. Fetu warugu wamu. Evyo warugu wamu mwenyonyate. Nenga achari ye waka? Uwa. E waka. Yenda yore mubatomu sanga yo. Jali atere. Ulamika yoliko inaba sanga ku inabugabo. Ya tusanga kenda bugabo. Atnagi, biyo. Sanga kenda bugabo. Otukwati domo mulifa abatizizi. Era momo mumanye bya mmo. Samba, yati bogera nnyo. Basa bogera nnyo bogera ku muntu ne batammanya. Ne nganze chemanyi mbulamu omuntu choli. Osigala choli tosobola chuka. Amazima. Arabi kama mono, ye musanyufu busanyufu agambo olaba. Goli ku TV naye nakutwala ko musajja. Ekitegeeza nkusinga obwa serebu. Ebyawubumbo si bya serebu. Naye nga era mukatami kano nabyo mukyala nga yeewujja hujja ne ngamba yiyi. Emotoka eyebbeeyi ng'eno tesobola kuba muka esika jogoza mpewo omugagga storage. Emotoka ya mazimu amaanyi. Ondo mukyala yeewujja. Obutambala ngadange mu stareti yange sewuja na butambala ebugu mweri janga nyiga kapesa ti ngobunyogo vujanga ngama ate ninga ali muwita nga nyiga ake bugu ti ngakajja ne omugagga yabade mu cross country Benz ningambe no motoka ya amani ne sebo emotoka eyo ya amani na ete mulika S ni wali wangambi wa ne motoka ze bungereza te ziba mu S eya bungereza ebe kola chi wa ne Uganda tuja sovola eze Japan. Tuja kusovola ezo zitocho Japan. Zesi sovola embera ya Afrika. Kale. Rasono. Era yavude yona agamba mbu ye. Tala wanga kumundu. Oba mkulu pia. Oba mochi. Oba mubi. Oba kugambi vigamu. Agamba ye abadala vula bantu. Musevo uli ya twala ne kafuriji. Kafuriji obufuriji. Yakulita nako. Bikunda vyo na. Dayana ya genda na vyo. Kwegamba Diana yafuka nsomba byuma rasa simanyi walio byagalo bisigaze obiteke mu mulala oba alio bikoledde Diana
era avudeyo wano n'agamba ye takyaloopa abantu yazuula ng'ekitwogeza ffe bannamawulire ffe nammwe abali abateekayo bu comment bwavu naye mbu omugagga waddemba okuba n'enjogera bagamba omugagga taba nanjogera waddemba okwogera kyayagala so teyatwala abantu mu kkooti kati wano babajjo baba baawona badde awo ne boogera twali tweraliikiridde nti ate omugagga yazudde ekizibu kyaffe bwavu obwavu era tukolagana amawulire ne mu komenti nga lwa bwavu obwavu komenti woba omuvuma ategererawo mbeera mbi ya bwavu anyway gwe okyogerako ki munnaaye ate twogera ku alina bagoba agulina oyogera ki kulwasa engeri gye yeewanyeemu n'omukyala ng'amuwaana oyo omukyala anagumira obufumbo kubaze yeetegese oba akimye ki oba kiki naye omukyala mu butuufu si wa myaka gino si wa generation eno si wa generation eno waliwo abatandisa omulabula mbu bye baayogerera n'abatanzi naye bajja bimwogerera kituufu naye yagambye omwami waabwe yasalawo era Masaka bamumanyi ne n'abatanzi yali amumanyi naye n'aleetawo eggaali empya mpya ttuku gye yateekawo so waabanga yawangula ye yawangula temumubuulira ebyo anaabiraba enkya kale tuli awo tulinze ekinaabaawo kye tunaabawa naye gwe mpa endowoozayo ku ki ky'olowooza ku mukulu Lwaza n'entijja gyatijjamu kati Lwaza obulamu bomunyumira oba eno gye bayita hanimuunu oba hanimuunu yako oba abagagga tebakola hanimuunu kambirekaawo mumpe comment. It is the final channel Be In The Know. I'm out.